Omwagalwa ampuliriza twala omukisago n'okulamusaako nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yeebazibwe Mukama Katonda twongedde omukisago n'okubaako bye twengera okuyiga ku nsonga ezikwatagana n'obulamu bw'amaka. Nagambye nti byonna batagwanidde okusubwa ye topic ekwatagana n'amaka. Kubanga newankubadde nga tuli mu ffumu naye wazaalibwa mu maka. Era awo wooli naawe oli mu maka newankubadde ga kitundu. N'abaana b'ozaala bagenda kubanga bakulidde mu maka. Era bajja kutuuka ekiseera babeere n'amaka. Kitegeeza tulina bw'oyinza kwesuuba bba kigambo kino kituyita maka. Kitundu ku bulamu bwaffe. Era mu by'okwiga byange bye nayigiriza emabegakaawo nagamba nti amaka nteekateeka eyateekebwawo Katonda mwene. Yalaba nga si kirungi omuntu abeeraawo ng'alinga wakanywa atalina olaba n'amaka n'ekyo nekibeera n'ekisu kyako nekizimba nekibeerako bwe kibeera. N'ebibuuka ebibiri bitambulireko awamu ne bizaalirawo abaana. Maka gaabyo. Twalabanga mu nteekateeka ya Katonda mu birabo Samalawo bye yatuwa mwalimu amaka. Twalabanga Setaani mu bintu byakyasinza okulwanyisa maka. Twalabanga ebintu byonna byetutambulira mu bulamu bw'ensi oba amasomero oba amakanisa oba amalwaliro oba kooti oba ebifo ebisanyukirwamu oba kiki kyonna byonna entandikwa yabyo ludda wa maka. Kitegeeza nti ekigambo kino kituyigako abaagalwa ekikwatagana n'amaka tolina bw'oyinza kukyewala. Ne bw'oneebuzaabuza otya wabula gw'oba weekomerera gw'oba weetewanika ku musaalaba. Kubanga you are avoiding what is unavoidable. Ogezaako okwewala ekitasobola kwewalika okuggyako ng'onoonya bulamu bwo kubuzikiriza. Saba Mukama atuwa omukisa ne kaakano tugenda okuyiga. Katusabe. Katonda waffe tukomyewo nate gy'oli. Gwe omutandisi w'amaka jangu otuyigirize. Okomeka mwaka ng'ompa ebigambo byokka ebiyinza okugasa omuddu wo n'omuzaana wo. Tuwa omukisa okubitegeera tusobole okutambula n'okukola nga bw'oyagala kubwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Lwaki obufumbo bwetaagisa? Mu kyokwiga kye nayigiriza ekyasooka nalaga nti Mukama ng'ateekateeka amaka mu byonna bye yawa omuntu ekyasembayo bwali bufumbo. Butya bwe bw'omusajja n'omukazi. Bayibuli yagambye etya? Okyajjukirawo twasoma mu Bibere Sura 2:18 Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera nga ki yekka. N'amukolera omubeezi amukola ki? Amusanga. Look at your wife, come on. Can you tell her these words? Mugambe egabino. You are my latest model. Mugambe. Gwe model yange ekyasembiyo. Mu bitonde byonna Mukama byesembayo okutonda. Byakyasembiyo tayongerangako. Ugenda okinoonyeza mu Bayibuli nga nti aki kino kyeyayongerako mukazi. Era kivolabanga for them they must look beautiful 24/7. Kubanga they are latest model. Tebakaddiwa, tebafeedinga, tebava ku layini. Okujjamu nga gwolemedde moto okugirabirira eyo. Latest model. Eyo latest model yo. Ekyo mu byonna byatuwa kyatuwa nga kyekisembayo byonna amala okukakasa ndi kakati well done, well established, amaka gakoze gatya gawedde gaggumidde agakomekereza nekibayita bufumbo. Ng'asiringa kibayita amaka akisiringa na buki na bufumbo. Lwaki obufumbo bwetaagisa? Abantu bangi bagadde nnyo okukumira mu mbeera y'obwannamunigina. But which is next to impossible. Mu bintu ebirabika ng'ebizibu ennyo kwe kwagala okubeera wekka. Kubanga Katonda bw'agamba nti si kirungi. Gwe n'ayagala okifuula ekirungi oba webuzaabuza. Obuzaabuza nfaayo. Katonda agambe si kiki? Si kirungi omuntu okubeera nga ki yekka. Gwe n'ogaa nti empuuta bwenjigula agala akakazi galya nnyo saagala bakuuzi bayaaye. Gwe atali muyaaye ekikulisa empuuta obw'omu kiki. Noyagala ogive ku kikira paka ku kitwe. Noyagala ogive ku kitwe paka ku kikira. N'omusajja gwe nalabako mu kavidiyo manyi bakomedian tebaggwayo yakaweereza naye munne yamujja okumukyalira museera mbezo bye bakobiri bino bamuwadde akawunga buno bagaba ndowooza akagoye wawa akagoye n'amaana alyoka kakuba nti nankani ekintu kugamba oli alina kulaba byabadde agoya ye nga mpulira akawunga akawunya enjala ng'ennuma nnyo tebalayika bamulirwana abo ebafumbye kugamba mululu gwe gumutawaanya ayagala kulya yekka. Tujja n'akomenda naye nga mpulira akawunya kamulumba ogwokubiri bw'akomawo era yamuwulira eri ng'akonkola n'akabikkako. Naye kakati mu kupapaawo ate aba aduma
ate n'akakoona ne kayiika kugamba nawunzikanga akamisinze n'oli gwabadde akodowalira tamuwaddeeko naye akoze atya embeera basibo si enteekateeka ya Katonda biwooma babiri tugenda kukiigako lwaki obufumbo bwetaagisa basibo jjawo mululugwo nze abasaada bansinasina n'omukyala gwe nasanga ebusoma abasaada bansinasinaira mubamutamatamanya ebyowooza bakusinasinaira tojja kumalako nakimpaakyo ebyakusinasinaira wali yakusinasinaira yamanye ebizibu yali alina but now ddayo ku drawing board obuuzi obuzibu bwali buddawa lwaki obufumbo bwetaagisa abantu bagenda bagamba nti omanyi abasajja betuyinza okwesigamako naye nawo tebawagira bufumbo yesu ngoli yawasaani yesu kristo mission ye yamuleeta ku nsi kuno si kuwasa mukazi ali physical wabula yajja kuwasa mukazi ali spiritual ye kkanisa ye era osoma bayibuli ejja kulaga nti yesu kristo mission yamuleeta kuno si kufuna mukazi ali physical ngoyo gwolina naye afuna omukazi amwetwalire ekkanisa etaliiko bbala newakola olufunyiro era bwe yajja n'agisasula ewa sitaani gamba nti amiina kyetulukigako mu byomwoyo namusasula era yatusasula nze nimusasule naawe oli musasule bakusasula n'oganda bugandi genda kitegeeza nti byamusasula myaka 33 yesu kristo yalina ensi kumasiza mukazi galwaki aleke namwandu oyo wekyeyonera omugenderere mission ye yali yakuwasa kubanga mission ye ku nsi kuno yali kujja kusasulira mukazi gwe bayita kkanisa ekyo kitegedde yogera ku Pawulo abamu bagenda bagamba nti Pawulo yesigamana ku lunyiriri balusoma eri mu Bakolinso ekisooka balwesigamako nnyo naye nandyagadde Pawulo anti yayogera nandyagadde abantu bonna okubeera nga nze naye wulira bwawunzika agamba nti naye buli muntu alina ekirabo kye kankusomereyo bulungi nnyo owulize Bakolinso ekisooka bw'abanga atandikawo Pawulo alina ebigambo oluusi abamu bye beesibagamako ne balowooza nti wamma ddala ndowooza Pawulo yakikoonamu Bakolinso ekisooka essula 7 naye mwe bye mwampandiikira kirungi omusajja obutakwatanga ku mukazi abamu bajja n'abasoma ne bakoma ne bagamba nti tolaba Pawulo agambye nti kirungi obutakwata ku mukazi muleke bizibu ebyo babbi bayaaye bikemo ebayita n'ekibi naye wuliriza bw'abanga aweta ensonga ze olwokubiri ojja kulwesomera awulire era bw'agenda ku lw'omusanvu naga nti naye nandyagadde abantu bonna okubeera nga nze kuba naye yali singo naye olw'ensonga ze naye n'agamba nti naye buli muntu alina ekirabo kye ye ekiva eri Katonda omulala bw'ati n'omulala bw'ati kitegeeza nti bw'obanga ekirabo tokirina tokiwuliriza n'obeera muweereza eri abagamba nti manyi bw'obeera mu buweereza oli musumba oli muweereza wa Katonda tolina kuwasa no it's not biblical kiteeka okuba nga kirabo Mukama yakikuwa don't force it Pawulo teyaforce nga kiforce mu bulamu bwe bwonna yali yabulawa nga yabuwaayo eri Katonda ye nga nekimpata kyalina ate kyali kubya abakazi teyeetaaga ng'obulamu bwe kugamba bwakola bwasinasina ebintu ebikwatagana ebyabakazi it's God given kirabo Mukama kyagaba naye mu butonde ng'omusajja oli mulamu n'omukazi oli mulamu Mukama agamba nti si kirungi omuntu okubeera nga ki yekka n'amukolera omubeezi amukola ki amusalira Katonda ye yalaba nga si kirungi omuntu okubeera yekka n'amusuubiza okumukolera omukazi amukola ki amusalira Katonda yennyini kiyava atandikawo obufumbo mu lusuku Adeni kikubira amini Katonda yatandikawo obufumbo kitegeeza Katonda kiyateekawo yakiteekawo for our good nga bw'ayagala si kirungi omuntu okubeera yekka n'amukolera omubeezi amusalira Katonda yagambye nga bw'ayagala ku sabbiiti yabawo ku lwa muntu kitegeeza n'ekyobufumbo kyabawo ku lw'obulungi waffe ngenda kuwayo ensonga tezijja kuba nnyingi nnyo zijja kuba nga 7 zokka lwaki obufumbo bwetaagisa namba 1 gisange mu Ebbulaniya essula 13 olunyiri olwokuna Ebbulaniya kitabo kiri mu ndagaano mpya essula 13 olunyiri lwakuna bayibuli yange gyensoma egamba bweti nti okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna obufumbo bwa kitiibwa eri ki tebuliko oteeka okubanga oli mugagga nnyo ssebo oteeka okubanga wasoma nnyo oteeka okubanga oli mweru nnyo oteeka okubanga oli muwanvu nnyo butoodiyo Katonda agambye nti bwolwa bufumbo bassebo yenna abuyingiramu ayingidde kitiibwa gamba nti amiina nze ne bw'otampita pulezidenti ne bw'otampita MP honorable ne bw'otampita ani but meyakolemi nti mwami wange Kasumba it's enough kimala okuneebasa otulo ne manya nti nnaafaayo eyantongoza mu bonna yankakasizza nti ekyo kyendi kitunulire butunuulizi okujja kuba nabayita mu kawundoka ku byedirisa abatayanjulwanga naye lwe bantwala okunyanjula mwana tukola lwensooka n'okulya ku luwombo nga bajawudde mu basajja abalala bonna ne bansimba oluwombo nga n'enkoko enkulu mweri ekyo kitiibwa
naye nga bedagenda nabo okwandula baaliwo abaali bansinga ebitiibwa ebirala byonna naye kiri banjawulamu because I was becoming a mister omwami afuuse ensonga era nga bampita ow'ensonga kugamba nga nze w'ensonga ku ssaawa eyo era ne bansimba obuwumbo lwange n'enkokonkulu nga mweri mukama waffe ebazibwe kitiibwa nabanyumiriza kuba mu lesoni yange eri sebo kitiibwa ekkanisa yonna yabembeera abantu babeera mu madirisa kitiibwa kubanga ayigedde obuki ab'ekika bazisonda ab'emikwano basonda ab'ekkanisa basonda ab'ekyalo basonda kubanga omusajja ono abadde omuwulukwa kati agenda kufuuka mufumbo muwala abadde adibidde ku lujja kati agenda kukola ki kufumbirwa avudde mu kidibo kakati agenze mu mukyala so and so oba afumbirwa mwavu oba mugagga oba afumbirwa muwanvu oba mumpi oba mulema naye afunye kiki gamba nti kitiibwa bayibuli kyebudde gamba nti okufumbirwano kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kiba kirongoofu kubanga abakaba n'abenzi mukama alibasalira omuki omusango gwali mu byobukaba ng'oli mu kukaba olugendo otesitinga nga ina atesitinga alinga atesitinga covid atesitinga biki please ebyo oli mu mandaazi g'oli mu bya devu naye bayibuli egambye nti obanga oyagala kitiibwa alaba omukazi bayibuli egamba etya mu ngeri twasomako olunyiri luno mu ngeri 18 olw'abiri nti alaba omukazi okumufumbirwa aba alabye ekirungi kitegeeza mu byonna bye boolabye ate ekyo boolabye kirungi nnyo era afuna okuganja can you imagine afuna okuganja eri mukama wanjagala okubeera omuganzi eri katonda wasa olaba ne mukama akukolera munaga nti yes nkwagadde nnyo oli muganzi we ayakosa ne bayibuli njagala nnyo bayibuli yakosa n'oluganda olunyi nti abeera muganzi waliwo ja oluganda abeera wa mukwana eri katonda naye bwagamba nti muganzi onye muganzi oba mukitegera mulimi oluganda olugamba nti era singa ngamba nti omukyalo oyo muganzi wange sinza kumala gasooka ku buli mukazi nga nti muganzi wange ekyo bakisonga ku fiyansiwo oba ku mukazi we yennyini wabeera muganzi wo ali intimate nnyo kugamba oba osembedde nnyo kumpi naye nti mufuuse kakati yenkana omubiri guki gumu naye si buli muntu yenna abeera muganzi naye bayibuli egambye okubanya nti kino kitiibwa n'eri katonda obeera muki obeera muganzi nolwekyo basiba nimanyawo kinjagala otegeere nti bw'oyingira obufumbo abantu ddala abakyala abafumbo mwana watto ojusemba okigendedde batera okugenda mu maka g'omusajja nga muwulu sajja ali lwakunkwatire n'okutumayo akaana kakawala atya musajja tewetekera gasajja gasotovuto nkokole nkulu tenywa gasajja gazibu nnyago mugunju omukazi tegugoba nseera gakadde kadde ago naye kugamba aluzinze credibility ye ofiirwa ekitiibwa kyo kubanga walema okukola ki totubulire nakiyombekedde oyali okusula babani nibo batabikoze kugamba tabana kiki you don't command respect naye bulijjo olwobeera omufumbo mwana era ne balozi batuweereza kaadi zebatuweereza batera kuteeka kani Mr and Mrs Pastor and Mrs so and Mrs kugamba ekitiibwa kyo ne bakijjayo bulungi nnyo kubanga oli mwami na muki era tebayinza kubaawukanya era tebayinza kuweereza kaadi ng'eyita ku mikolo ng'egyo ne baba nga bayise okunya nga bakuyise mu kitiibwa kyo nga honorable oba bakuyise mu kitiibwa kyo nga president oba chairman wa management naye bw'oba nga bayise mwami Kasumba olekangayo okumpita bw'otateekako and Mrs kubanga ekyo ekitiibwa kitulina mwana wattu kizitowa kikitufula n'ayirente yange baga nti genda wa mwami n'omukyala Kasumba kankutegeeze bw'owasa oba bw'ofumbirwa ofuna ekitiibwa era batono nnyo abayinza okumanyiramanyira naye buli bw'obeera abakwesembereza basiiya bakusoomooza olina okuzanyira ku mukyala wa gundi nosebo kyobola mansi ezimu bateekako n'empeta kugamba basobole okulaga nti yes amubusambude kitegeeza ki nti obufumbo basebo mulimu ekitiibwa kyamu ekyo kitiibwa negguli kikoonamu ne katonda yennyini amatira naga nti yes that is so and so abaali ababiri kati bafukombere kuki gumu era bw'ojagala kutegeeza mukwano gwange ali awo mpuliriza ntunuulidde bw'obanga amaka ago gakyankalana wakyaliwo essuubi sala gonna oddeyo mu kitiibwa kyo tolina bw'ojja kuba na kitiibwa kugamba totubuulira oyo amaka gamulema bwe yalemerwa omukazi ate oki kyasobola bayibuli kyovola nti omukulembeze agwadde okubeera ng'alina omukazi omu kitegeeza nti okuba n'omukazi kitiibwa kivula namawanga mangi omukulembeze baagala okuba nga omukulembeze alina omuki omukazi tekanga ti abana abasiba faamu ne bongerako naye nga kugamba kitiibwa commands respect ne wanayimirira
okwodeninga omusumba baga nti no religions ezimu zitatunulira bufumbo nga ate mu ngeri aspect Bible yegirigiza naye nkagamba niwabanga n'abeera musumba kabeera omukyala asobola okuba nga anaalumanya ekisibo anaasobola okukiwagula anaasobola okukiwa amagezi kubanga azimbidde ku nnono ya Katonda bw'oba omuvubuka w'obusa abawala bangi kakutegeeza bakwesembereza nnyo ogezewo kuba kyobagamba ono ajja bali bakuweereza ono message bwe bakusumbwa naye kati nze kati ani anampeereza ka message si kubanga nkaddiye naye bamanyi nti ndi mufumbo nobody should bother me kubanga akimanyi gwomanyira ssebo is somebody's husband is somebody's wife kugamba you command respect ensonga yagala enyumeza nnyo basebo tine maaso ga Mukama obeera muganzi. Point number 2 lwaki obufumbo bwetagisa owona ekiwubaalo loneliness. Mukama Katonda agambye ate si kirungi omuntu okubeera nga yekka si kubanga emputa tasobola kugimalawo naye si kirungi omuntu okubeera nga yekka. That kind of loneliness Mukama teyakuteeka tekubeera lonely. Man is a social animal jogede Luganda kuvunulira omuntu Katonda yamutonda nga nsolo yaggana zirina kutambulira mu meka 2 zisooka 2 nezigenda nga ziwera bazaddeyo ku baana bafunyeyo kino ne babeeraawo naye nobeera mu guyumba nga guno nobeeraawo nofuluuta kuguweera ekiro nolibeeri olumbe nelukulumba ekiro toliika agamba please TV kyekimu ku bintu ebitera okunsesa awaka nzija nenjagala ngirabe naye nga nakooye mu dakiika 2 ngitaddeko ogenda okulanga yendabe naye ogenda okulanga madamu aganti kati TV ate yekulaba nofunayo akuzuukusa naye senga sibaako azuukusa kankutegeeza awo keesiza nawe TV y'amasanyalaze gagendera bwereere naawe ensiri zirumira bwereere kugamba nobeera mubulamu obufaana bwe buto naye bw'ofumbirwa oba bw'ofunayo munne gw'onyumyako naye emboozi empomerevu ate yeekyama n'akamere koolya ne munno mwana tuwulira nga kagenda bw'oba nekyolaba nga kinyuma oba kapiira oba kiki ekiri ku TV mwana tumunyumira wabiri naddala ebisanyusa katemba ng'oyo firimu z'abafumbo ennyimba n'ebifaananyi bw'oba bw'olwala oba akakulabirira n'akuwa ekyo akokulya n'akunaaza n'akuwoleza n'obugambo buzaamu amaanyi si kirungi omuntu okubeera nga yekka. Waliwo olunyi lw'ensoma luli wano mu kitabo kye bayita Mubuulizi ndowooza ekyo kimanyi ekiwandiika tonobuuza bamuyita ali bweri asomeko bamuyita Sulemaani ono omusajja yabitegeera nnyo yabikankamu suula yakuna olunyiri lwa mwenda ndowooza suula 4 olunyiri lw'omwenda ndwagala nnyo olugamba lutya babiri basinga omu yoli babiri bakola ki basinga omu kubanga baba n'empeera ennungi olw'okutegana kwabwe olaba gamba nawe banga tobiganyuddwamu gwolese wajja kubiganyuddwamu naye olw'okuleka ebintu tayo ne bibeeraawo ababbi ne batwala abaana bakola batya tebiriika kugamba abitwala luddawa mu maaso kyobulanga neoba ogulawo akawunti neoba nga okola bintu ebyobuvunanyizibwa bagamba who is your next of kin. So if you are married you must have your partner as your next of kin. So ate bw'olonda muntu mulala ng'omukyala waali omumami waali you should be your next of kin. Ajja okufolowinga ebintu bino kyabulaga nti babiri basinga omu senga abanga afunye obuzibu mwana wattu ate omulala asobola okutwala mu maaso baba n'empeera ennungi olw'okutegana kwabwe kubanga bwebagwa omu ali yemusa munne naye zimusanze oyo ali yekka bwagwa so nga talina munne amwimusa wulira aka 11 nno kanyuma tinate babiri bwe bagalamira awamu bwe babuguma gwe nowona obikama ng'oli mu kimazongoto kyo n'obiteekako kikibulange byammwe ennaku zino kati byemu ebikka ebyo bitalina suuka n'obeera okwo tojja kubuguma ebirowoozo byokka n'owugula n'obeera otyo okugamba ebirowoozo naye kugamba bw'obeera ne munno you feel more comfortable kubaguma naye omwayinza ate okubuguma bw'aba yekka era omuntu bw'asinga oyo ali yekka ababiri bali musobola gamba emiyondo 3 ate nga mwana wattu gibeera gy'amaanyi nnyo gamba ageza kulaga nti bwemweyongera okubeera babiri mweyongera okubeera ne bugumu mweyongera okubeera n'obuvunaanyizibwa mweyongera okulaba nga mutambuza ebintu owulidde n'olwekyo bw'ofumbirwa ofuna gw'onyumyako naye emboozi n'obeera nga musobola okutambula bwe muba abafumbo ne mubaako kyemufunye omu bwafa omulala sigala kyakitwala mu maaso bwe buvunaanyizibwa nekitafa nekitafiirawo toge
lwaki obufumbo bwetagisa. Point yokusatu okwewala obwenzi n'obukaba. Alo ompulidde ddagala obufumbo ki gamba mulirwanawo nti ddagala mugambo nti oli ddagala lyange, omukazi ddagala n'omusajja ddagala lyakigamba nti lyakimpa, wekibagulira ddagala lyange, gwe penisilini wange, gwe injectable wange, gwe ddagala lyange. Obufumbo ssebo butuyamba okwewala obukaba n'obwenzi olw'obuteziiza obw'omubiri. Bayibuli egamba etya? Eri mu Bakolinso ekisooka essuula y'omusanvu olunywa olwokubiri, njagadde kusomera mangu nnyo. Luga nti kyokka Pawulo yagamba, yabadde agamba nti nandyagadde mubeerenga nze, nandyagadde mulemera kutawaana kulya bakazi, naye aga nti kyokka olw'okwewala obwenzi. Yo Bayibuli yasosookole bwegamba, but I love some other versions zo zigamba naye olw'okwewala obuseegu. Bw'oba osomya Lungereza ezimu zigamba but because of too much immorality. Immorality obeera buseegu, kwegamba olw'okwewala ebisiyaga, olw'okwewala masturbation, olw'okwewala kazambi yenna, gigolism, ani yenna bestiality, incest, ani yenna, kugamba olw'okwewala ebyo byonna, olw'okuwala ebyo byonna kisaana buli musajja afune omukazi we, era buli mukazi afune bba. Kikubira amina oba kirimu amakulu. Nolwekyo mu magezi agatuweebwa to avoid immorality, to avoid such immoral behavior, it's better for one to have another pattern. Buli musajja abeerenga ne mukazi we, si musajja abeere na musajja we, si mukazi abeere na mukazi we, omusajja abeere na mukazi we, n'omukazi abeere na musajja we. Eyongerako n'agamba ati mu Bakolinso ekisooka 7:9 nti kubanga kye kirungi okufumbiriganwa okusinga okwakanga, instead of lasting for sex. Kye kirungi kye kisingako omusajja obeere na mukazi we. Am I talking sense? Come on. Joli. Kye kisingako. Leka kwebuza magezi. Musajja omulala enjogerako naye mukazi we yamugendako awo ng'abasaagasaaga muze sejjusa. Nekyo tunulira ekifongoloosi ningamba kino kyeyogera kiki. One nekitiibwa tokyalina kati bagamba omukazi yamulema. Bakujerega bakuyisaamu. Wadde okola business sense biziyingira byofuna obifuna naye abakutunuulira bakuyisaamu amaaso. Tokyayala. Kubanga bagamba oyo amaka gamulema. Mukazi yamukola ki? Yamugendako. Ate boogera bingi bamutwalako. Kisajja muki ekyo. Gwoza kasitambola business ensimbi zawula sejjusa. Nekimpaka tonokikolera ki? Ojja kuwunzika byosanga ng'akutta embwa, akutta ebisolo, akutta obwana, akoze atya kubanga kimpolusi kimuyitiriddeko. N'afiira mu birowoozo ebitayogerekeka. Bassebo okufuna omukazi, okufuna omusajja, oba ofunye eki? Ddagala. Katonda bw'agamba nti si kirungi omuntu okubeera nga yekka, yamanya nti omubiri guno gulina kimpa. Mpa. Kati ekyo kimpa eddagala lyakyo muki? Mukazi. Number 4. Point eyokuna, lwaki obufumbo bwetaagisa? Okuzaala abaana. Bwe nkoma awo point eba tejjudde. Okuzaala abaana ab'enteekateeka. Sawayo bampulidde. Lwaki tuwasa? Lwaki tufumbirwa? Tuzaala abaana abaki? Ab'enteekateeka. Naye bagamba nti tuzaala abaana n'atafumbiddwa azaala, naye kabawadde ejja azaala, tafuna lubuto. Nakogera wano embuto ezakayigirooza mmeka ez'obukaba. Naye kakati bwe tuba nga tuli bakuzaala abaana ab'enteekateeka tuyitiramu ki? Mu bufumbo. What comes first? Love. Then followed by marriage. Then what next? Sex. Then what next? Baana. Netufuna ekirabo ky'abaana. Oba bitegedde ebyo bina bitambulira mu order. Kyekisooka love. And you love somebody. Omulavinga n'okola otya? N'omuwasa. Bw'omuwasa nemugere nambole. Omugere nambole kati baneka manufacturing gayo babibi. Sibe ngobera bwinja abaga. Nolwekyo eyo enteekateeka ya Katonda abaana abazaalira mu bufumbo bassebo balabirirwa bulungi okusinga abamansemanse. Abaana tebalina kuzaalibwa nga temuli mu bufumbo. Abaana tulina kubazaalira mu ki? Mu bufumbo. Katonda yakolera Adamu omukazi ki? Gamba nti omusiye Eva nga yagala afune ezzadde erinamutya. Malaki 2:15 lusomako emabega eyo oba ndukuddiremu nti Mukama yakolera ki omukazi omu. Lwaki yamutondera omukazi omu? Yali anoonya ezzadde erikola ki? Eritya Katonda. Kitegeeza nti abaana bano senkuba mansa naye wenyini tobeera kyakulabirako.
osula bisanja era osuzeeri ate ozisona abaana bajjano obawoza muka kitange ono bakyamutegeera ono balaba musajja yebba wanyaffe ebyengeri eyo atakutegeera namwe tebalina bwe bayinza kubanga bakuŋŋaanyira basomesa katonda balaga katonda naye abaana bano babeera nga muli mu bufumbo ne mugana enteekateeka ennungi kankutegeeze mwesanga nga musobodde okulera abaana bulungi mugana bayinje tusinze jjukira mukyokutegeeza nagamba nti amaka mumutandikira ekkanisa kitegeeza gwenga kabona omukulu ojja gwa mujje tusinze taata tuyise tusinze mama atandisa okukola ebyobuyimba olaba mumanaginga amaka gammwe chairman wali vice wali oba kabona omukulu wali ne kabona wokubiri wali kugamba ebintu bitambulyawo ki katonda bwe yatonda olubiri yatonda adamu n'amukolera omukazi we omu yekka mu bufumbo bassebo mwe tuyinza n'okuyigiriza abaana baffe empisa obuwangwa n'okutya katonda abaana bangi bafuusa abayaayi olw'obutazaalibwa mu bufumbo bamumansamansa eyo n'akulira wajjajjaawe n'abeera eyo gye batundira omwenge n'abeera atya gamba tali ku musingi muluŋŋamu nyatabira avunaanyizibwa yensobola kino yesu bwe yali azaalibwa yazaalibwa ng'ali mu maka ag'omusajja n'omuki n'omukazi omwana ono akuzibwe mu kweyongera okubanga anyikira mu nsonga okulaga ekifaananyi ekituufu abeere ng'atyani katonda yali anoonyeza dde erityani bannange katonda mukama katonda ayagala tubeere n'amaka tubeere n'obufumbo tusobole okuzaaliramu abaana b'enteekateeka si kuba mansamansa nga liseggwanga obanga walinananga oliseggwanga era tukyaliranga waka naye bamala kusikuka oliseggwanga naligifuutwa naligenda naye ngogamba lyo lijja limansa era kubayawula obwana nogatubanga bugifaanana ogatubanga ne wamulwana eri obugifaanana eri abasajja abamansamansa bwe bati ne batuuka n'okusoma ku ntaanaye nga bagati omusajja alese abaana 7 n'abazzukulu lusoma ekikulu nga mubameka and they are proud of that. You may be proud, but that's not God's original plan. Si enteekateeka ya katonda ey'olubereberye tayagala kuba mansamansa nga amansamansa ebijanjaalo ayagala afune ezzadde erityani eritya katonda kubanga mu nteekateeka ye ekyayagala. Number 5 lwaki obufumbo bwetaagisa okufuna akuyamba ku byetaago. Waawo kati covid yazze kamere tekalabika alina okufuna yanaamukola kaviiri alina okufuna yanaamuyamba kano alina okufuna anti kakati emirimu gye tegitatambula kitegeeza alina okuweyiiya newesanga nti akoze ebyetaago omuwala bwafumbirwa afuna omuntu omutongole amuyamba ku byetaago bye kubanga okwegomba kw'omukazi kuli eri muki eri musajja bayibuli siwegamba eri mu lubebe esula 3:16 tina okwegomba kw'omukazi kunaabanga eri muki kivula nga bo bambi emirundi egisinga beera ku receiving end mpaayo kano bafuuka bakkanya sibajerega bujerezi nekyo buzaaliro nekibibi bikyaleeta ne baba alinamu akakadde naye tayagala kakwatako kamasolako wakiro 10 ka airtime no kaweddeko onomuza nti miliyoni eri oba nyibaza kyova olabanga ne wobanga omuweereza ka airtime nonkamuteerako ndi ka 15 nobanga omutiizinga nomubipinga kukubira okwakubanga nayaza bipu nogamba nti nkuweereza lwaki tonkubira kugamba kwegomba kukulya eri musajja kikiriza ekyo yembeera kakati gye bazaaliddwamu naye ati naffe tulina ebyetaago byaffe banyabo naffe tulina biki ebyetaago byaffe naffe ngaabasajja naffe bwe tuwasa bw'ofuna omubeezi mwana wattu naffe tubeera ku bintu byayagala njibe n'omufumbire kamere musigago sigasobola mpikane nesigiri nkole ntya sibikola ki sibisobola kyetaago njagala mmere funira munange njagala kunjolezako ki ukagoyina omusajja nabeerawo n'atoba nakyo nokubanga nayita maidi wekwesanga oluusi musudde n'akabonero nowesanga maidi afuusa ate ensonga onyumiza omuwala omu yagamba yasigulawo omukazi woolina nagaa nti yoli tosobola wakomanza wenatandikira ebyakola banze yandeta nze mbambituukiriza omukazi bamutwala kaweddeyo kitegeeza nti buli omu aliwo kulwani kulwa munne lwaki tufumbiriganwa buli omu ayambe ku munne ku biki ku byetaago bye n'emirimu gino gye tukola nyingiza kakati yakakano tekyamalako naye baba bakusasula kakadde ebyetaago ebyomumaka bisuka kakadde kitegeeza nti munno bw'akola naawe n'okola ki n'okola akola atya akuyamba ku byetaago byawa leero nzizenga batukaana mmere gye nsobodde okufuna ngenda okutukaali nga naye walimye ku bijanjalo olina kiwakozeewo olina ekyetaago kyokoze ki kyoyambyeko ekyawa ekyomumaka omwami bwagula emmeeza nagenda okulanga obugusi n'ekitambaala omugaddadi kino ekitambaala olaki tolanga ekimakinga naddamu amaki n'amaanyi kugamba buli omu alina bw'ayamba we are here we are there for one another we are here to support one another mu byetaago byaki by'obulamu bw'ensi eno
tuliwo okuwagiragana tulina okuyambagana mwana tuwa ofumbirwa oba ofunye n'akuyamba ku kyetaago ky'omwoyo nagende kanisa etandikirawo gamba ntuwaka naye ng'abakristaayo oba ng'abantu abatambula bulamu ensi bulimu abaana obunafu yinza okuzanga ekire tekyagala kusaba kyokigera kuduma kyagala kuzukanga kanyonyi kidduka misinde namugadde mala okusabira omukisa nsabire ku mukisa olina okulanga kitandika okudda mu mundu kitegeera nti okusaba nsonga nkulu nnyo nga bafukamira nga basaba agenda akizimba mu by'omwoyo abantu bangi bakyuse ne bategeera yesu kristo naye ngaomukyala yamubulidde enjiri leka bano bagamba omusajja akukyoka sibana mugongo kabolenga n'omugongo namunagaana oteeka okubeerako n'omuntu akuzimba mu byaki mu by'omwoyo era bw'osomera embakolesa ekisooka essuula y'omusanvu olumira 14 bayibuli egamba etya pawulo yali ng'azimba amaka abafumbo abasangiddwa nga bafumbo agamba nti omusajja omukazi togendaga tomulekanga musajja wo tomanya ayinza okulokolebwa n'abaana bo ku lulu gamba ngaomuwulira enjiri gana n'ebyomwoyo tuzimbagana ayinza okuba nga ono munafu ng'ekikazi kiryawo kyajja kibagidde okusamira lubale wewaabwe naye ng'ogenda okukizimbamu katonda kimutegeere kirokolebwe kitegeeza nti ebyetaago obulamu bw'ensi tulina bingi naye buli omu ali ku lwani banaye ku lwa munne okumuyamba okulanga amuzimba nsonga ey'omukaaga obuvunaanyizibwa responsibility oliyo kitegeddeko nti bwe tufumbirwa oba bwe tuwasa tweyongera okuyiga okubeera ab'obuvunaanyizibwa luli walinga otambula obulamu tomwitumire konsaani gyosuze gyonoolya sementi gyotambudde gyonoolya oza mukazi wange n'abaana bange byonna biruddawa biri wano tomwitumire what konsaani tobiriko naye kati kasumba nemba ntambudde nokuma nti kino ekifo kyenkoko kukiri obwomu nzekka guba mululu eka mukyala wange gyali n'abaana bakola batya gyebaleke ennaku zino kubanga bagenda leka kati mwana tumanya tugenda kukirya bapiri aloolo so otegeera kyegamba kigamba n'omanya nti ninayo munnange akagoye akalungi ninayo ki munnange olaba obuvunaanyizibwa sente zino bwenzifunye kuba kantutegeeze kakati ekyemisala ekitegereka okukira mu kibuga kirina kutandika mu 15 n'okudda waggulu naye kakati ojala obalamu bagamba naye ateeka akawunga tekaliiyo n'ebijjalo tebiriiyo naye soowa embanga nguzeeko akawunga k'olukumi katumalako miruzi 2 naye ebijanjala eby'enkumi 3 naye bijja kutuyambako kino zino zigula omunyo olaba 5 bwogera mu painful saving eyo naye for the good of your family you are learning to be responsible kyengamba kiki nti bwe tubeera mu bufumbo tuyiga okubeera baki omuntu bw'afumbirwa afuna era n'ayiga obuvunaanyizibwa obw'okulabirira abantu abalala bwe tukula tulina okuyiga obuvunaanyizibwa omukyala amanya nti ndika nfuga era nina okubawako essaawa zino so si naye nga tibyajabire nabereni waliwo omukyala gwenyumiza mwana wattu era bakazi abatali bavunaanyizibwa mukubanga wambi talina tv awaka yagenda kugiraba wa mulirwana ate nawomulirwana najagenda kula alina oluganda kubba gamba yagenda okugiraba ayita ono nti kojja kisibwe genda okuwuzanga kojja tv tagirabidde ddala tebagirabidde ddala kakana si lubuto bagirabira ddala ebyengeri ezifaana bwe zityo ebyekisirusiru that is not being responsible oba tv teyiwo katubeere awaka tuwulirize kamukalakasa kaffe tuwulirize kalodiyo kaffe bwe buvunaanyizibwa notegeera nti yes I'm now married to somebody I must be back at home saawa bwe zityo mwami ansangewo sobola okuteekateeka kino sobola okukola kino tekukola kino tekukola kino awaka nongosewo kisenge nkirongose nkole kino obwo bwe bayite obuki obuvunaanyizibwa tokyali nkoko omunganda yetakulira nebeera eyo obesuze ku miti obesuzewo obesuze wano you belong to somebody oyina amaka era kyovulanga munjogera tugamba nti omukazi bw'agenda eri gye bamuzaala awo agenzeebwa waabwe naye bw'abeera awaka ali ludda we era aga nti kanzireyo ewange tayinza agamba nti kanzireyo ewange ng'ategeeza waabwe gye bamuzaala aga nti kanzireyo ewange kitegeeza era bw'owuliranga nti kanzireyo ewange that is a responsibility kitegeeza nti ategeera nti eri wange nvunaanyizibwa ku kano nakano nakano kino kinkwatako n'ekibanja amanya boundaries gyekiyita n'amanya nti dadi nga baleka nga batuyingidde nabye kubanga awuliranga kiri kyabwe obuki buvunaanyizibwa entamu ngerabika egize bweti kino nga kiri bwe kiti kubanga obuvunaanyizibwa obwo abukola ki abuwuliranga kimukakatako kiri kyabwe nyumira nnyo buli lwensoma ku mukyalo ono kankuwe homework
ngero sura 3 ojja kumpeereza message ngonzeramu ogamba nti kino kyenamuyizeeko please feel free sibya ngenda kukikwa kunkomerera omukyalo nomusomako mu ngero sura 3 vira ddala ku lunyiriri lwe 10 okkirire paka lwonogimalako. There is a great lesson there you can learn. Omukyalo lwabufuki wabuvunaanyizibwa si wano bankera kukuta sapatu n'abeeraawo kakati n'asaba tolesewo za kameeza. This was a responsible lady ate abeera ekyokulabirako gye tuli. Ne Luka essula 12:42 waliwo nawo gwojja okuyigirako. Abantu bano baali babuvunaanyizibwa ate n'omusajja mwana twafaayo okulaba nga abawaka balina ebyetaago gamba emmere engoye weziri wood ennyumba ezimbiddwa ekibanja kiguliddwa so si kulya buli nakusula mu hoteri nakola kutya. No, that's not a responsible man. Omusajja tabeera abuvunaanyizibwa. Omusajja obuvunaanyizibwa agula ekibanja tujja kubigako mu maaso nga tugera ku nkulaakulana. Agula ekibanja n'azimba kibategeeza nti omusajja kakati akuzi. You are becoming responsible. Kula kitegeeza buvunaanyizibwa. Tosigala nga bebi ng'ekyana ekire kisigala nga giri awo bategeera kitegeere balowooza kirowooleze. Omusajja yenna bw'akula ayiga okubeera obuvunaanyizibwa. Ngero omukyala bw'akula n'abeera obwaki obuvunaanyizibwa. Timoseewo ekisooka sura 5:8 kandi kusomere. First Timothy Timoseewo ekisooka sura 5:8 kandi kusomere oluwulire olw'omusajja wuuno obuvunaanyizibwa n'atali wavunaanyizibwa obwawule. Bayibuli yange egamba nti naye omuntu yenna bw'atajjanjaba babe n'okusinga ab'omu nnyumba ye nga yeegaanye okukkiriza era nga ye mubi n'okusinga atakkiriza. Gamba nti kitalo omusajja mbu bw'atalabirira ba mu nnyumba ye tooyi tewali fumbiro tewali kwazi n'apikana n'obulamu n'abeera mu bulamu buzibu ate yayagala emmere ate baba bakamuwa emmere ate ayagala n'akannamboole ate biki bwe gakyo kiri awo kiri ku receiving end. You are not a responsible man. Omusajja obuvunaanyizibwa afaayo okulaba ng'amaka ge agazimba gagenda mu ki si kuzaala buzaazi buki n'amaka ge nagendamu ng'olaba omusajja ali mu manufacturing bwana kyokka kyategeera bali mu bwana 7 naye bali mu muzigo ne mugamba nti gwe musajja oli kuki naye kati gweyamba olaba ddala talina buvunaanyizibwa naye nga bafuusa liability omumanyi yabeera bafuusa ekizibu eri ekkanisa eri ekyalo kugamba nga is becoming a burden. Number 7 malirize mwana watu bwetuwasa bwetufumbirwa buwanika obwesibwa stewardship si buwanika buno bw'ensimbi but stewardship oba ofumbibwa oba otuukiriza obuwanika eri omubiri gwo oba owanisa omubiri gwo guno obadde mwesibwa eri omubiri gwo n'eri omukyalo oyo oba omusajja gwoba owasiza oba ofumbiddwa oba ogenda kumuwanika oba oyingidde obuki obuwanika. Oyiga enkozesa entuufu ey'ebiseera n'enkozesa ey'ensimbi z'ofunye obona buwanika stewardship. Ensimbi ziwandimalidde mu hoteri n'okwesanyusa n'ebirala ziyamba abawaka. Ate bw'otafumbirwa toba muwanika mwesigwa. Lwaki era nyigira nnyo bano abavuka abeera mu kkanisa ebikazi ebiwala b'ekkanisa biyayi kale kati n'owasaba ebweru wassa ono mwanyo gw'otegeera obulungi ng'aba mwanyoko mu kkanisa omuwanike aleme kubeerawo nga buli kiseera atunuulira gwe naye tomufaako naawe oli wali weebuzaabuza sifumbira bisajja bya mu kkanisa byavu nnyo biyayi. Who told you? The devil you know is better than an angel you don't know. Fumbirwa oyo wassa oyo mutandika amaka gajja Mukama ekitiibwa. Njagala kubuuzika bwe nti amaka yenteekateeka esookera Katonda mwayita okukomyawo ekifaananyi kye mu musajja n'omukazi. Amiina. Mu maka taata maama n'abaana mubalagira mu bujjuvu okufaayo kwa buli kinnoomu eri ebyetaago bya munne okwagala n'obumu olw'ekisa kya Katonda. Omusingi gwennyini ogw'obukristaayo guteekebwa mu nkola okutandikira mu maka olwo emigaso egivaamu ne giryoka gisikirwa n'abanaddawo. Mu maka empisa ya Katonda ey'okwagala mwerabikirwa. Mukama afuye bazibwe. Mukama atuwa amaka ganamuwesa ekitiibwa. Naye gwe mukulanga amaka gatali kuba n'essuubi tegajja kutereera gasobole okuba ganaabeera amaka agatatuuka mu ggulu ngali bassanyu ng'otuuse mu ggulu ne mukazi wo ne mukyala wo n'abaana bo nga mwamuddeeseeno. Mukama nsaba atuwa omukisa. Amaka twagala kubeera amaka ag'essanyu. Amaka gatandika na bufumbo. Obufumbo bw'omusajja n'omukazi. Obufumbo tulabye nti bulimu ebintu nga 7 ebirungi ebirimu mulimu ekitiibwa mulimu okuwona ekyubaalo
mulimu okubanga ojjanjaba ekirwadde kimpa n'okuwaliriza ebiyinza okukidirira, mulimu okuzaala abaana b'enteekateeka, mulimu okufuna akuyamba ku byetaago, mulimu mwana wattu n'okuyiga obuvunaanyizibwa nga tuwerabidde n'okuba nti mwana wattu oyiga okubanga obeera omuwandika omwesigwa. Saa Mukama akubeera ku kisa. Manyi wandyagadde okwogera okuwuliziganya nange naye omwaka nga omuweereze kuba ku ssimu 0759 527 177 0759 527 177 erina ku WhatsApp ojja kubanga oyogera nange Richard Kasumba omuweereza w'enjiri ya Kristo wa Mr. Foundation. Mukama akuwa omukisa katusaba. Katonda affe kwebazizza olw'enteekateeka eno Mukama gye watukolera okuva mu lusuku adini. Si kirungi omuntu okubeera yekka, twebaza olw'obufumbo bwatuteerawo wadde sitaani afubye okubulwanyisa n'okubudowonkanya naye Mukama kikafuuwa eri omusajja ono omukazi awulidde ebigambo bino. Tuyigirize tutegere amakulu agali mu bufumbo era tubutambuliremu olw'okugulumiza erinnya lyo, olw'okusanyusa obulamu bwaffe n'olw'okuteekebwateekebwa olw'Obwakabaka bwe. Kisa kyo n'okwagala omukisa kabyongera okubeera gye tuli. Twogere emikisa gyonna byonna byetwagaliza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama akunkuumire ddemu okuwuliziganya oba nga wayagadde kwongera kuyiga ekitabo kino kijja kukuyamba kinene nnyo. Ekkula ly'amaka mu Lungereza the best home kijja kukuyamba kinene nnyo. Era nakufuna ekino ekitonotono ekikyogera ku maka ag'omulembe. Byonna nze muwandiisi waabyo. Mukama abeera mu naawe. Bye bye.